Okay, tuli ku UG Lifestyles. Mwebale nyo kubanga mtu kubile mikono jangi. Kansubile muli bulungi nyonyi nidalo. Kulonda ncha, okulangiria kwa ncha. Miss Kadama Competitions mwina encha mbeleko. Tubenga tulonda wanguzo kuva munsi ezenja ulo. Tubalangirire. Last week, gami na magamenti biali bivulunga binji. Mwale mune chivulu cha King Michael. Yechitata ambula bulungi ya dinaka tono. Ewe mtu tebiamu geni la bulungi gami labiro ozeza. Yateka teke chivulu cha The Best of King Michael. Wali ku chat yali Freedom City, yeah, Freedom City, we are taking chivulu echo. Chivulu chino, the truth to be told, chaga no genda mwa abantu, abantu bali batono dala. Abantu benjolo bagavana ni bawa insonga zabi ni bagamba nti olokuwa mu Kampala mwalimu ebivulu bingi. That's why King Michael yafuna bulungi bantu. Kubanga mwalimu Belgium, mwalimu Tata Sam, mwalimu Shirumatic Experience. N'ebivulu bidalala, zifipiza pizza festivals onaza abade mu weekend yemwe. Na ye others bachi wakanyiza abamu kwa kritiki sababu ya music industry ne bagamba nti nedda sibwe kiri. The fact is King Michael music abadde mutono nyo ebanga lya miaka nga 10 ejise. Abamu bagamba nti King Michael ono msajja wa amanyi na ye abamanyi King Michael ne music we bafe abakuze muko atenga mugobera nyo music kubanga yakuba nyo miaka ya 12 mwezi na 25 2 mkaga yali akuba na ye yava kusini kati generation egenda mbivu lwe nnaku zino temutegera nnyo abali bagamba nti yalanga kimala bwe bityo ebintu byali bingi nnyo ebyakirimu wakati awo na ye point noted yalimu yaliemu King Michael ono yomu kwali ba best friends ba Brian White bwe nafuna mwaka ddo okunyumya ko ne King Michael yangamba ekigambo kimu nti tebakyali mu good terms ne Brian White era nga Brian White akwata n'amasimu ge n'ebigenderako ng'ebyo era ng'ovudde kwawo byawulirwako emabega nga Brian White agoba King Michael mu nkambi ye nkolagana tekyaliwo. This time around we have used which buzo. It's called a gana kine Brian White. King Michael yatu gambie. Nti yeta sobra kudamuko na Brian White wantu wona. Nti luwachi. Na gama nti last year yoko na Brian White. Mbu King Michael nga yomu yali idol. Nga taina milimu tuwali business etambula. Kwe kusara wone yunga ku Brian White. Ni mageza kukubanga wazi mbecho nchia foundation nchino. Chitambule nga chidi clear. Na ye. Keyafune yoko na business zenja olokati. Tacha sobra kudamuko na Brian White. Wantu wona iraga manti he can't and he will never work with Brian White again. That is King Michael. Kale wewe choliko chokumanga togenda kudamkwa na msajjao nenga byebyo ebyo happening eyo mwe bale nyo kumanga mtu gobeda fe tuli ku Uganda lifestyle kwetu sinzi kumanga tubatu sako bino byonna